Bambi yafiira mu Bukambwe, omukyalo ono eyali agenze okuba ekyeyo saidi za wali mu Saudi Arabia. Omukyalo ono amanyiddwa nga Namazzi. Ate era amawulire amalala aga entertainment, omukyala amanyiddwa nga Momo 19 n'omukulu amanyiddwa nga Daxx Kartel kyaddaaki bazzeemu okubanga bakwatagana oba ne bazaawo relationship yaabwe. Nkwaniriza nnyo ku PROJOURN Media gwe yona gy'osinziira okubanga ku mukutu kwoli tugamba wano tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda, era nga we nkugamba osubscribinga kiba kikulu nnyo onyige n'akade osobole okubanga tosubwa mawulire gonna. Yes, olunaku olweggulo amawulire agasaculatinze ku social media ne mu ggwanga erya Uganda ge g'omukyalo omu amanyiddwa nga Namazzi. Omukyalo ono nga yalina emyaka 26 era nga omukyalo ono Mire Namazzi Bambi yavaayo n'agenda akole obwakadaama wali mu ggwanga erya Saudi Arabia okubaako emirimu naye bye yeekolera okusobola okubanga ayamba ku famire ye, era nga kampani eyamutwala emanyiddwa nga Dreams Connect Limited. Naye omukyalo ono yattiddwa wali mu ggwanga erya Egypt. Aye yattibwa mu ggwanga erya Egypt mu December nga 5. Era nga buli omu yali akweshoninga okufa kw'ono omukyala Namazzi, era n'ab'enganda ze ne bavaayo ne bagamba nti omukyala ono twayogerako naye n'atugamba nti alina enkolagana etali nnungi ne babbosi be olw'ensonga nti balina engeri gye bamuyisaamu. Era omukyala ono mu December 2021 yavaayo n'asindika zi voice notes ku WhatsApp ng'ayogerako ne muto we amanyiddwa nga Olivia Najjuuko, ng'era amugamba nti bamutransportinga omujja e Saudi Arabia ne bamuzza mu ki mu Egypt babbosi be, naye ng'ate ensonga yali tazimanyi lwaki bamuggyayo e Saudi ne bamuzza e Misiri. Ennaku ezaayita wawo omukyalo ono n'addamu n'ayogera ne famire ye yabasindikira audios nga 3 ng'abagamba nti waliwo akabinja k'abantu kagezaako okuba nti kannoonya naye simanyi lwaki akabinja kano kannoonya. Era ku Mande ku ssaawa 5 eddakiika 2 abakulu bano ab'enganda zono omukyala Namazzi basobodde okubanga bafuna omulambo gwe n'ebyo ebyasigalira ku mukyalo ono wali Entebbe, era ne babitwala e Mulago basobole okubanga babyekebejja. Naye ate abasawo e Mulago bavuddeyo ne baleeta bwino ne bagamba nti omukyalo ono Namazzi bamusebusi. Bamusebusi so teyafiira mu kabenje ng'ab'e Misiri oba ab'e Egypt we bagamba. Ate ripooti eno abakulu abamu bagambye nti omukyalo ono ebitundu bye ebyekyama byayisibwa bubi nnyo era ne bijjibwamu. Nga kigambibwa okuba nti oli yamufumita fumita ebiso n'amala n'abisalako bubi nnyo. Wow. Embeera eno si nnungi naddala ku baana baffe oba baganda baffe oba ab'enganda zaffe bano omuntu yenna abaana abali ku kyeyeeyo. Ebintu bino tebiba birungi nnyo, era nga n'ono sista we amanyiddwa nga Olivia Najjuuko yali ayagala kuba nti agenda e Saudi, naye ebyatuuka ku muganda we Namazzi yasalawo n'agamba owaayi kansooke nkansolinge ebyogenda ku kyeyo. Abamu bali mu mbeera nnungi naye ng'abamu bambi bali mu mbeera mbi nnyo nnyo nnyo, babayisa bubi nnyo, naye ng'ate gwe yonna gy'oli olina kubanga weesabira. Mukama agezeeko kuyambayamba akuyise mu bantu abo. Mu mawulire gaffe amalala omukulu amanyiddwa nga Daxx Kartel. Ffenna twalaba embeera ezaagenda maaso sorry wakati wa famire zino zombi. Omukyala Momo 19 yavaayo nga mukambwe muzibu olw'ensonga nti yakyuzinga Daxx Kartel okuenda
Chidabika Daxx Kartel ono yagenda nayenda ebali kumukwano gwe ekintu ekyamunyiza era yajja mu media nga mukambwe nnyo n'abagamba nti nze sikyagala Daxx Kartel. Familia ya Daxx nevayo neyogerako naye naye ate omukyala nga alina obusungu bungi. So mu mbeera eyo omukyala ono Momo 19 n'asalawo yesonyiwe Daxx Kartel naye akole ebintu bye. Ebbanga liyiseewo naye ekyewunyisiza ennyo bannayuganda kwe kulaba nga kapa eno ezzeewo olw'ensonga baali beetegeera Momo ekyasinga omunyiza ze nnyimba ezimu Daxx Kartel ze yayimbanga. Waliwo oluyimba musege, waliwo oluyimba enswa. Oluyimba lw'enswa lwali lulaga nti omukyala Momo 19 yagaba enswa za Daxx Kartel. So ebintu ebyo ebyali bizibu nnyo era Momo n'atabuka anagamba byonna byasasula biki amahale sobola okugamuteera wali ku mmeeza anesonyiwe ngenda muddiza ssente ze ez'amahale anviireko ddala. Ekintu ekyo kyaluma nnyo aba famire olw'ensonga nti muwala yalagira ddala empisa etaali nnungi naye mwatu ekyasanyusiza bannayuganda kapa eno yazzeemu era nga essaawa zino bali mu ssanyu babeera wali saidi za wali munyonyo we babeera eno kapo era nga omukyala Momo 19 abeerawo ne bbaawe Daxx Kartel atamanyi musajja Daxx Kartel musajja mugezi nnyo era wotuulako naye wansi ne mbaako byemwogera musajja ayinza okunnyonnyola ebintu naawe ne weewuunya olw'ensonga nti eno gye mulabira image endala naye ate naye ng'omuntu alina image endala omukulu oyo asoma nnyo obutabo so wotuulako naye okwogeramu muganda wange ayinza okugamba ebintu naawe byobadde omanyi n'ogenda oyongereko kale ku PROJOURN media tuba tukwebaza okubanga kumukutu kuli ne tugamba nti subscribinga onyige n'akadde osobole okubanga update zonna ozifuna bulungi nnyo.